Finally, Suna Beni ne Mary Nambwayo batuuse ku nzikiriziganya era Nambwayo akkiriza ofuluma kalina y'omusajja weewaawo akkiriza n'okubeera nga agenda kuwaayo ebyapa by'omusajja. Butereevu nnyo akatambi ke ngenda okubeera nga nkuzanyira mu bulambalamba naye nga nkusaba subscribe nga atannaba nawe atannalayikinga video genda maaso bw'otyo obeere nga ogirayikinga. Amanya Josephat Ssebuya president olugambo kuddyo bamita Suna Beni wana nonde ebinyanyanya sta tonambe ono yolo yenyinyiri gomumanyi Mary Nambwayo Haji Kamoga naye wali kubali waliwo Haji Ketti nga bwe mumanyi ebintu bino biwedde era okakasa nti biwedde emboozi nzivugera giraba ku lugambo enkya nebigataliko nfune walala naye Suna sooka oyogereko abantu bano. Suna Beni mukwanyi yange mbebaza olunaku lwayafaayo nnyo okubeera nti no tutudde wamu ffenna ekibadde nekisandikasandika bibadde ebigambo byamaanyi mafumu nga mangi nnyo nga buli omu ali wuwe yasirikidde Haji ng'ali yayimirira mu nsonda eyi n'asirika n'alaba bulabi n'enyimirira eyi nange n'entondo walira eyo n'oli naye nadde eri buli omu nga jakoolera Mukama. Biwedde bitya wabula mu bufunze twebaza Haji Ketti azze n'ayimirirawo ng'empagi n'atusikanga mu magineti ffenna entwegatta ensonga lwaki tuli wano olunaku olwaleero. Nsonga zino ziwedde bulungi nnyo. Haji Kamoga ensonga zitawuluza bulungi. Kiwedde kitakusaidiyo akutte ekyapa kya Suna Beni n'akimuwa nga kiri mu mannya ge ne bw'okomaawo edinaba n'abiraba enkya Nambwayo banna gwe ki essanyu ndaba likuli mu biki ki okay ono ebyo tunabiraba Haji ensonga ziwadde bulungi zibadde zogera zonna ebadde bitingana bitudde ku mmeeza kimaliriza olukawutandika mu ofiisi olwegeze mu ofiisi. Suna kano abantu baagala nnyo okukamanya mukulu sembeze eno kamera bamulabe bulungi omukulu ono kano kabagambe wamma akayiringu wali ogamba Nambwayo nze wali ogamba yekeekaki ugambe kinze Ssebuya ekigambo kirakyali ki ntono olukanyala kiti akyali mu luyimba lwa Gerald Kiweewa naye nja kukubira Kiweewa mubuuze wali otegeeza ki negwe oluwa myaka emeka ebigambo ebikadde ebyo by'oleeta andi mpuliriza nnyo ennyimba z'akadongo kamwe ennyimba zange gwe bakuyita akayirungu walowooza ki nga bomu kyalinga bomu era nga bwe weebuuza ensonga y'omwana yo eyeeta maama yagala omwana wa taata mwana wo gambye agaba omwana lwaki tubuuzeza mwana wo buwadde option esooka katugende n'ekigambo ebisigadde byonna enkya. Abutereevu nnyo ensonga za Suna Beni n'omukyala Mary Nambwayo naye nga ttiimu Suna Beni kyenyinza obbagamba muyogeyoge congratulations olutalo ddo mwandibanga bwe twogerera addwo muluwangudde. Bw'olaba akatambi ako ekyamazima olabira ddala nga Suna Beni yandibanga olutalo alumezze kuba ku sayidi ya Nambwayo olaba nga alabika si musanyufu oba n'ebisaliddwawo alabika nga si musanyufu n'ebyo ebisaliddwawo okuva mu miitingi gye baatuddemu olunaku olwaleero wabula ng'ate ye omwami Suna Beni musanyufu nnyo olaba ne vibe eri waggulu ne byayogedde ategeezezza nti ekyapa basobodde okubeera nga bakimuddiza ate nga ku luno kiri mu mannya ge ye yekka yekka ekitegeeza kiri ekibadde mu mannya gaabwe babiri nga kuliko Mary Nambwayo ne Suna Beni mwennyini kabwejumbira kyo kyandibanga mwanatu kyasaziddwamu era ng'ekyapa ekyafulumye kya mukulu Suna Beni mwennyini nnyini. Kakati awo kiba kitegeeza ttiimu Suna Beni muyogeyoge olutalo ddo we twogerera lwandibanga mwanatu luwanguddwa n'omugenzi maama owa Suna Beni yandibanga akoze omulimu gw'amaanyi nnyo kubanga kinajjukirwa bwe twali mu lumbe
olwa maama wa Suna Beni. Suna Beni yagenda maaso n'asaba maama we n'agamba nti akimanyi agenda straight mu ggulu era n'amusaba amwogerereko ne Katonda asobole okubeera ng'ayingira mu nsonga ze nti akayiringu kasobole okubeera nga kava mu by'obugagga bye. Era ndowooza maama olutalo we twogerera yandibanga mwanatu ate aluggusiza Suna Beni asobodde okubeera nga afuna ebintu bye yatuuyanira. Naye nga ku sayidi eri tulabye nga ddala omukyala Mary Nambwayo si musanyufu. Munawe weetegereza akatambi bamugambye n'okwogera n'agamba Haji Kamoga akole ki? Haji Kamoga ayogere kwegamba ye nga talina namaanyi googera naye nga olutalo finally Suna Beni amaze n'aluwangula. Jjukira we byasembera omukulu Kamoga yali agenze maaso n'okubeera nga agula omusango ku mukulu Suna Beni. Wabula abantu bangi ab'enjawulo baavaayo ne balabula Kamoga ne bamugamba kuno kasitogeza n'osiba Suna Beni kwe kugenda obeera okugwako, kwe kugenda okubeera okugwa kwa kampani yo etunda ettaka. Kakati awo ndowooza naye yabitunulamu ng'omuntu omukulu n'alaba ng'ekyamazima zina ensonga ateekeddwa okubeera nga azitereeza ne zitambulira mu mikono emituufu, erinnya lye ne lisobola okusigala nga lirongoofu nga teririiko kakikya yenna. Era bagenze maaso ne babeera nga ensonga bwe batyo bazituulamu. Era we twogerera essaawa eno sayidi eya Suna Beni nsanyufu nnyo lwakuba okusinziira katambi ye Mary Nambwayo si musanyufu yadde n'omulundi n'ogumu. Tetumanyi nsonga ki lwaki si musanyufu, oba yeba mu bye basazeewo ye balese bamunyigiriza, naye updates zonna tujja beera nga tuzifuna butereevu ate era tubeere nga tuzikutuusaako butereevu wano ku mukutu gwokka ogwa Jika Media. Gwe kyoba okola kiri kimu, weekuumire bwekuumizi ku mukutu guno, subscribing atanaba nawe atanalikinga video, genda maaso bw'otyo munnange obeere nga mwanatu ogimpeera like. Era ng'ekyaddala kyo ekyokubeera nga Suna Beni olutalo luno aluwangudde kyekyongera okulaga nti abadde ku mazima. Buli kyabadde ayogera abadde ayimirira ku mazima. Bandiba nga babadde baagala kubeera nga bamukumpanya lwakuba si ye musajja eyeeri entama, musajja mugumu nnyo, musajja takkiriza kubeera nga anyigibwa mu ttooke. Era bye bimu ku bisobodde okubeera nga mwanatu bwe bityo nga bimuyamba. Ate muntu w'abantu n'abantu bavuddeyo ne bamulwanirira. Waliwo abakoze obutambi obw'enjawulo ne basabula Nambwayo, abalala nga basabira justice eri omukulu ono Suna Beni. Era nze ndowooza bye bimu bimuyambyeko okubeera nga bw'atyo olutalo luno alumega. So tiimu Suna Beni muyogeyoge, tiimu Nambwayo bakino kyo kibalekawa nga mwawolereza mukazi ne bwe bibanga kati babitereezezza, kitegeeza ewa Nambwayo wabaddewo akabuuza, wabaddewo ko question mark. Naye katulinde tulabe wa munnange ate gye binaggwera. Kale munzikirize mberekereze, akuume atakuumira mpeera. Mweraba.